Bannaffe abaagala nnyo tusabira, nze ndowooza gye muli yonna muswadde, mwakaswala. Twafunye omusumba, twafunye ssebo pasita wange. Olwaliro nangidde mu butongole, ne mba nvudde wano ne nkutuka, ssebo, nkwetaaga ojja onsabire. Olunaku olw'eggulo mu kuziika Omulongo Kato Lubwama, ebyabaddeyo ffenna twabitegedde era twabiwulidde bulungi ng'ono yasabiddwa Paasita Bugingo owa House of Prayer Ministries International ye yasabidde Omulongo Kato Lubwama. Bwe babadde mu kusaba kuno, tujjukira nti Abakatoliki baabasaba bajje basabire omugenzi ono ne batakkiriza olw'embeera eyaliwo nti omwami ono abadde akkiririza mu byabuwangwa era ng'alina essabo lye ewaka we. Kakati omulokole kyeyavudde avaayo n'agamba nti omusajja ono bwe kiba nga ddala ng'abadde yeetaaga kusabirwa, ng'aba famire baasabye tuveeyo tumusabire nga yeetaaga Katonda mu ssaawa ye esembayo, sijja kutuula butuuzi, nnina okuvaayo ne ng'enda ne nsabira Omulongo Kato Lubwama. Era yakikoze bulungi nnyo abantu ne bakkiriza. Mu kusabira omugenzi ono, abasanyukidde ekintu ekyo bakisanyukidde nga mwe muli ne Maama Fiina akkiririza mu byobuwangwa n'ennono kubanga y'akulira abasawo b'ekinnansi mu Uganda olwaleero. Naye naye kyamuwadde essanyu n'asanyuka era n'akkiriza nti bw'anaaba afudde era Paasita Bugembe waali ne Paasita Bugingo be baligenda okumusabira. Kitegeeza nti wadde akkiririza mu buwangwa naye ate naye yeetaaga Katonda. Tujjukira waliwo olunaku Maama Fiina lwe yagendako ku kyaki ya Paasita Bugembe esangibwa e Nansana. Mu kugenda ku kyaki eyo yawaayo kasente kayambe ku mirimu gya kyaki. Paasita Bugembe n'amenya ku maviivi ne yeebaza Maama Fiina. Kyayogeza abantu obwama naye nga bagamba paasita ofukamirira otya omusamize? Yali afukamira si lwakuba nti yali asanyukidde musamize kumuwa wabula yali asanyukidde ensimbi ezimuweereddwayo kubanga ffenna tukimanyi bulungi nti ensimbi ezituweebwa ffenna tetumanyi mikono ki mwe giba zivudde. Kati naye teyafa ku ekyo nti zivudde mu mikono gya musamize wabula yafa nti bawaddeyo ziyambe ku mirimu gya kyaki ye okugitwala mu maaso. Paasita Bugingo y'omu ku baavaayo abaavumirira ekintu kino nga banenya nnyo paasita munne Paasita Bugembe nga yeebuuza nti paasita omulamba ofukamirira otya omusamize olw'obusente? Kyamuyisa si bulungi nti olw'okuba ye musajja akkiririza mu Katonda nga mu kulaba okukwe tasobola kufukamirira musamize lwa ssente. Ekindeesezza ekintu kino kulaga nti Paasita Bugingo eyavumirira Bugembe okufukamirira omusamize ate eggulo naye yasabidde abadde omusamize ekitali kibi naye ate omusamize ate akulira abasamize mu ggwanga Uganda n'amulonda nti y'omu ku bagenda okumusabira ku lunaku lwali bavudde mu nsi muno. Bw'ataliba Paasita Bugingo, bw'ataliba Paasita Bugembe agenda kuba Paasita Bugingo. Kitegeeza nti Paasita Bugingo ke baamulonze, Maama Fiina ke yalamye nti yagenda okumusabira, bw'alibaawo nga y'aliwo tasobola kugaana mumusabira. Kati twebuuza nti luli okugamba nti ye tayinza kufukaamirira musamize kubanga ye muntu wa Katonda, akkiririza mu Katonda we. Kati kino kye yakoze okusabira omusamize yamenya etteeka lya Katonda? Oba Maama Fiina okumulonda amusabire bw'aliba afudde era nkimanyi nti ajja kukikkiriza kubanga omukyala yasabye ng'akyali mulamu nti bw'anaaba akoze ekikolwa ekyo tulowooze nti anaaba avudde ku nkola y'Obwakatonda kubanga yavumirira nnyo paasita munne naye ate omusamize gwe yavumirira yabagasse kanywa babiri nti be bagenda okumusabira ku nfa ye. Ebintu bino byebuzaabuza era twebuuza nti ye Maama Fiina okuvaayo asabe omulokole eyaba amusabira ku kufa kwe ye takyakkiririza mu buwangwa bwe? Ky'agamba nti bajjajjaabe b'asinza tebakyakola? Ebyo byonna twebuuza bwebuuza kubanga omuntu yenna bw'oba ng'olina ky'okkiririzaamu, abakkiririza mu Katonda era Katonda okukukolera olina okuba ng'olina okukkiriza mu mutima nti ddala Katonda akola era ajja kunkolera buli kye njagala. Ne Maama Fiina enzikiriza gy'akkiririzaamu sigigaana kubanga era waliyo abagigoberera bangi naye naawe era olina okuba n'okukkiriza nti bajjajjange bakola ne bwe seetaaga paasita kunsabira nja kutuuka mu bwa. mu bwakabaka bwabwe bo gye baba bagenda kuba kati abalokole bagamba bagenda mu bwakabaka bwa Katonda singa baba bamaliriza obulamu bw'oku nsi. Kati ndowooza n'abasamize nabo balina obwakabaka bwabwe gye bagenda bwe baba bafudde. Ye Maama Fiina tugambe nti talina kukkiriza mu mutima gwe nti bajjajjaabe bakola bajja mumutuusa mu bwakabaka bwabwe gye bagenda nga bafudde? Ebyo byonna bibuuzo, tukirowooza bulowooza. Sooka owulirize Maama Fiina bwe yalaamye ng'asaba Pasita amusabire ku kufa kwe. Omusajja omuganda atalina ffumu mabega wa kitanda toli muganda. Omusajja omuganda atalina lubugo owuwo toli muki. Tulekerengawo okulowooza nti obuwangwa emisana tujja kulaga Bible tubusinzenga ekiro tutya olw'okubanga bannaffe bajja kugaana otusabira. Kato Lubwama abadde yekkiririzaamu ng'omuntu. Kato Lubwama abadde amanyi empewo ze ng'omuntu. Si musango omuntu okumanya ki? Era nkakasa empewo na wano weeziri. Olunaamuteekayo nga zo zitandika omulimu gwagwo ogw'okukola. Naye abantu abasinga Mulinga abalowooza nti olw'okubeera ennyo n'eddiini ng'oyambadde ekyambalo nti kwe kukuyita nti anaayita Mukama Mukama y'anaayingira mu bwakabaka bw'omu ggulu. Tekisoboka. Bassebo ne bannyabo, Kato abadde musajja wa ddiini. Nga Maama Fiina bwe bantuuma Sylvia, ndi mukyala Mukatuliki ate ndi mukyala musamize, ndina abasamize, nze akulira abasawo b'ekinansi mu ggwanga. Seegaana mpewo zange, seegaana lubaale wange, sitiyiranga misambwa gyonna nga Kato Lubwama bw'abadde. Naye nja kuwunzika olwokuba batuwadde obudde butono. Bannaffe abaagaanye otusabira, nze ndowooza gye muli yonna muswadde, mwakaswala. Twafunye paasita, twafunye omusumba, twafunye ssebo paasita wange olwaliro nangidde mu butongole ne bwe mba nvudde wano ne nkutuka ssebo nkwetaaga ojja onsabire. Ssebo paasita Bugingo, taata paasita Bugingo. Naama wano nti nina bapasita bange babiri mu nsi muno, paasita wange Bugingo ne paasita Bugembe. Bw'oba toliwo ng'oli bize Bugembe ng'ajja ng'akikumamu essaala, kubanga nze ndabye ate essanyu liyitiridde ne mwoyo atujjudde ng'abantu abo si be bazze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mbakakasa buli agala obuwangwa bwa busigaleko tabutya. Ssaabasajja Kabaka awangaale. N'ekirala, Naye kyoliwa twawaayo.